alaikum warahmatullahi wabarakatuh mbala msiza mwina baganda wange yenzesa kozi Farouk speedy ya yiri yiri nje tugenda kubatu badusa misinde speedy ya yiri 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 na yenku gamanti onawo wangale kubira ngo tulaba ngo tufuna uweba lenyo okola chamanyo okubanga kuali tuli eno ku West Coast tuli mu USA tuli mu California tuli mu California right now tujivuze na tugamba katujitwale ko ku West Coast tujitwale ko mu California obelengo tegera yochigenda maso tuli powered by Sozo Property Consultants Sozo ya gamari munanga obona ebyawa kango bikoye mugananga bibawe tomala budde bakuwe mwaka sente ne baganda bafe aba mobile shop yuji bangambe nti destination yona jogenda ko mugananga fiwe tuli okuberanga tuchikwasaganya tubelenga tambula nawe bo bagamba ti kole chintu chimu genda ku www.mobileshop.ug obelenga bifuna ya gadget ekuba ebifana gadget etukiride gadget ya smart gadget nge eri kumutendera kumutindo ogwa waguru muganda wange duka budusi wanambiro baje kubanga bakolea ni delivery kamelenga kakutoka ko au awaka woli Richmond kutumedeko chechimu nyo Richmond promote chakabine meringa bile chiba chechimu so tugenda wa tuva pot potter ranch tugenda Hollywood nenga tuli LA mganda wange tuli mu LA tuise mu valley tuise mu valley kakati tugenda tuyingira Hollywood mganda wange mu kibuga Hollywood otegero muzanyu Hollywood abasajja banu ngawe bagukola tugende twende Singapore jo tuli ku destination USA USA tujitandikide wano California musazali California iranga tuli Hollywood right about now tuli Hollywood wano ku walk of fame na gambe che chifo echagazetingibwa okubera nga bahonalinga ba star abakoze gwanga lino kintu ekiyitibwa entertainment industry okitegeera gamba nga ba producer gamba nga ba actor gamba ba actress gamba baani bonna abazanya filimu abayimbi abakola ki ng'ogatta ku entertainment ekifo kino muganda wange kye baawaayo okubeera nga kikola ki kibikola so street eno gy'olaba kankulageko street eno yonna gy'olaba eno eno yonna ejjudde stars ezaba star buli star buli alina kyakoze ku entertainment ng'alina kyagase bamuwa ba Bruce Lee ba Ryan Reynolds ba Daniel bonna ba Rambo baani ba Chuck Norris bonna babawa street eno muganda wange abakoledde entertainment abakoze omulimu art baberanga bawanali ati wano kyemulaba waliwo kye bayita ekigenda okubeerawo bakiyita movie premiere nga baganda baffe bali aba Marvel Studio be bakirimu movie eno bagiyita Doctor Strange in the Multiverse of Madness muganda wange abasajja bano be bananyini entertainment bakulimba the whole world bategeera akazannyo kano era bakategeera bulungi nnyo kati ekyolaba bakiyita red carpet buli sita agenda kubeerawo wano buli sita agenda kubeerawo street yonna bagisalako walk of fame yonna street bagisalako njagala okutegeeza nti walk of fame teri ku side yemu eri ku side yeri amanya bagateeka ku side yeri street yeri ne ku street yeno kati oluguudo luno olulaba balusazeeko bagenda premieringa movie bagiyita Doctor Strange in the Multiverse of Madness ekintu enteekateeka zonna ziri kiriya nnyo ziri stede nnyo abasajja bano bategeera akazannyo street zino njagala okutegeera nti ekintu kino kyatandika mu 1900 bateekawo ekintu kino baganda baffe aba Hollywood Chamber of Commerce bakitandika ekintu kino mu 1906 bagamba no
tukikole bwe tuti tuberenga twawadinga basita abakoledde eggwanga tubawe tubasime obudde bukyali so kakati ne bakikola ne bagamba no katukikole era ne bakiteekawo naye nga njagala okugamba nti kino kyekifo kyekimu ku kifo ekikyasinze oleeta abalambuzi wano era nga bagamba nti mu 2010 kyaleeta abantu miliyoni 10 ez'abantu muganda wange njagala okitegeere nti ekifo kino kisombola abantu okujja okulaba obulabi bwa Michael Jackson amannya g'aba Chuck Norris amannya g'aba Rainbow amannya g'aba bonna buli sitagwomanyi Steven ba James Fox bonna Tim Robbins bonna babeerawo muganda wange njagala okitegeere ekintu kino kya ddala kati wano we tuli mu Hollywood muganda wange nsasagge abantu entertainment bano bagitegeera nnyo naye nga kyetuliko street bagisazeeko bwe baba bagenda opremiyalinga movie kyekino ekibeerawo muganda wange buli kimu bakiteekayo kankulage obeere ng'otegeera entertainment wano mu Hollywood weebeera kati olaba oyo muganda wange babeera nga bateekayo kamera zibeera mu bbanga ne zibeera eri baba nga bagenda okukwata firimu ky'oba omanya ku kapeti eno buli sita w'omanyi abeerawo ntuwaliomusajja wagenda okukikuba bagenda kukuba bashoti tadi mukwekwasa abaana abasajja balaba bali mu lihaaso bakolamu balabe baleetera eddala ebintu si byakuleeta gundi galeeta ebintu ebikolera ddala so eno yonna red carpet egenda beerako basita tugenda kuba tukutwalira mu entertainment otegeera entertainment muganda wange abasajja ba amerika bano tebategeeza mu kikwatagana ne entertainment ba Chris Brown baani bonna gye basula eyo tugenda kuba nga tugezaako kubeera nga tutwaleko mu Universal Studios ozirabe movie bazikwata batya otegeere ebintu nga webiri tuli mu Hollywood right about now street eri bize buli omu abeera bize ku bintu bye naye waali wano ze yakikwataganya era n'embwaye mpolampola so dane omuyise Joan in rivers omuyise David Spen naye waali muganda wange bamuyitani Jim Ladd naye bamuwa ayi Chuck Norris entertainment bagiwaadinga naye waffe n'obeeraawo omuntu amala kufa nti ate wuuyo abadde akola kyebiryebiki Chuck Norris naye bamuwa sitaye erinnya omuganda wange njagala otegere nti eno street eno gy'olaba bagiteekawo nga bagiwaba bannabitone bonna abakoledde entertainment babeera nga babawa street number erudda n'erudda tuli Hollywood bannabitone babeera nga babawa street number njagala nkulambuza ekintu kino obeere ng'okitegeera muganda wange njagala otegeere kyetuliko essaawa zino tuli Hollywood essaawa zino mbeere nga nkulaga ekituufu ekiriwo e Hollywood live and direct Hollywood tuli mu California lyesaza mu kibuga kabuga bakaita Hollywood wano mu LA eno gye tuli tugenda kubeera nga tukuleetera buli kimu ky'oyetaaga okumanya muganda wange ku entertainment industry wano mu America tugenda ku mu studios gye bakolera filimu otegeera olaba ekintu nga bwe bakikola okitegeera so kati wano we tuli ku Walk of Fame akafo kano kasangibwa wano mu kibuga Hollywood era nga street zino z'olaba muganda wange njagala nzikulage street zino z'olaba street eno gy'olaba namba bweti nga bweri baagiwaayo nebagiteekako basita nebagiteekako zi star
star zino zola wa mganda wange zola wa wansao buli star buli akolede entertainment babe ranga wa muwa wanakafo gamba anga producer gamba anga gamba anga muimbi gamba anga actor kwebiku watagana ni ku art goli mbutufu akolede chintu haba gamba situi jeno katujikuwate tujiwe banabitone n'abantu abalala abagasiza eggwanga lyano America. America okubeera wano kyeri, kubeera kino kyeri, Muganda wange, tebijigwiridde bugwirizi, waliwo abakolera ekintu ne bakikolera ddala. So, wano we tuli, tuli mu ku street ya Hollywood. Naye njagala kutegeeza nti ekifo kino ky'olaba nti etutte emyaka egisoba mu nkaaga. Ekifo kino kigenda maaso. Ekifo kino, kivunanyizibwa baganda baffe aba Hollywood Chamber of Commerce. Hollywood Chamber of Commerce erina ne trademark yaakyo. Kitegeeza tove erina otandika butandisi bintu nobeera ng'ozannyira zannyirawo wano kisasula emisolo kibeera nga kikola ki waliwo abafuna abakivunanyizibwako. Njagala okutegeeza nti street zino z'olaba street eno gy'olaba ne side yeeyo bajjuzaako star zaabo abakoledde entertainment bawaayo side eri ne side eno babeera nga bawaayo nti abannanga abakoze tubaonalinge nga bakyali balamu tuleme kwekwasa si bye biri ebyewaffe eri e Kampala ate omuntu amala kufa ate ne bagamba nti ate abadde akola nnyo nti ate bikibiki nti ate tumuwa oluguudo wano tebiriiwo. So baganda bange bano bawa ba Snoop Doggy, ba Michael Jackson, ba Wesley Snipes, ba Chuck Norris, ba Rainbow, buli gwomanyi. Njagala okutegeeza nti wano waliwo stars zino zisokka mu 2007 ate waliwo n'omukolo ogujjawo nga nnya waliwo gwe bagenda okuwa presenter. Ebintu bibeera mu street nnyo. So muganda wange njagala okutegeeza nti ekintu bwekitobwe kiri bintu bya ddala bikolera ddala abantu bawaadingira ddala kulambuze walk of fame obeere ng'ogiraba mpanvu stars nyingi bw'omanyi ne bw'otamanyi bonna baabateekako bonna we bali.
walk of fame nanga red carpet bajikole yabalanga chintu chibera mali dadi sana tulipo walk of fame tuli mu Hollywood muganda wange wana akazanyuka movie kabala nanga there's a red carpet ngabo jiraba red carpet ngabo bajitadewo movie bagenda premiering a movie tonight nanga chigenda kulera chakabi nyo buli kimu kiri rede buli kimu kyakabi buli kimu kiri rede muganda wange nyaro kugamba nti abasajja entertainment bano bebajirina bano bebaina entertainment ya ensi yonna abasajja bano aba Hollywood so bagenda Premier League movie the writer Doctor Strange in the Multiverse of Madness bano bebaita Hollywood muganda wange ku Walk of Fame kino kye tuliko ne street eberako buli star kuli stazo stazo la vezo stazo mna okudeli okuita okuita okudeli yonna Uganda wangu wabato lina okasta wabato lina waka kino che tuliko tulimu Hollywood tulimu Hollywood uwe njini tulimu Los Angeles wabachite LA Musazale California Uganda angekulaga kugeza ako okutunuzamu kulage chitu gawe chigenda maso tugenda ku movie tugenda ku movie premier doze teka teko zidaba movie bajita doctor Mavo Studio weba gamba Mavo Studio weba chirimu aganda wanga Mavo Studio laba stavo na bagenda berao bagenda kubera ku red carpet wano bulistago omanyi tugenda bera nayo wano ku red carpet ekiro kya lero okitegere te kintu ekintu kya dala katiba na wazanja biba nanyi ni entertainment. The world is smallest car. You see or not? You sing a Obutono in a motor car, you sing a Monso Obutono of America. We are in a world is smallest car in the whole world. It's here, it's in Hollywood. You are in Hollywood, America. We are in a motor car, you sing a Obutono Monsio Namukanda again. You are in a Monsio Hollywood. This is your walk of fame.